kati wabula nkyewuunya bwewuunya kuba bwe kiba nga kibadde ebbanga eritali gere naye nga mu baana bennyini n'agamba nti azuukuka n'ava ku katanda n'akka wansi nga tasobola kumbuuza nti daddy obadde okola ki bw'osobola omubuuza yali ambuuzizzaako oba ekigambo kyonna oba omwana oyo oba anaati nga anaati bw'ayogera oba nnisa bulijjo waliwo yali ambuuzizzaako azuukuka ave mutula ambuuze nti daddy onjagaza ki oba gwe kyekuma kyakugamba nti mami daddy yabadde bw'ati ne bw'ati nze siyingira mu kisenge ky'abaana ne bwe mba nali nki ekyenkomako kuba bbazi okusa olunzi ate nalwo siyingira mu kisenge kyabwe kuyimirira ku mulyango n'okowoola hanaati muzuukuke musaale n'azuukuka n'ayita banne n'abazuukusa nabo ne bakola ki ne bazuukuka sisaalira mu ddiiro eva nsaalira mu kisenge okiwulidde yeggwe wali ompuliddeko nga nzuukuka ne ŋŋenda okusaala n'ompulira mu kisenge nga naaba ndi muba musiraamu ki naye ekirungi alhamdulillah nannyini nsonga yennyini agambye kasita agambye sikolanga ki sibeerangako naye singa abadde akikugamba nti yali akikoze nali nkikozeeko ekyo twaligenze mu kirala naye ekyo alhamdulillah naye mbadde nkusaba obukakkamu kyekisinga obugumiikiriza kikulu ensonga zitwale zikwate mu mbeera ey'ekikulu gy'onaakomya okugamba nti oyagala oweebuula ensi oweebuula zadde lyozadde kuba abaana tojja bbajjawo ndi taata waabwe oli maama waabwe ate abo abaana bakula bagenda kukulira mu kifaananyi ekyo ng'okintaddeko ng'enziro ng'okinsiize ng'enziro omwana ayogera ebyo jjuzi wamu nsindikira n'ejjo we natuuka ekiro wamala okumpalabula by'owalabula n'ajja n'ansanga mu ddiiro n'ansaba ssente za tripu kosa jjo lwali lwa mukaaga wamala okumpalabula by'owalabula n'ajja n'ansanga mu ddiiro n'aŋŋamba dadi nsaba ssente za tripu ne mubuuza mami we wamugambye n'aŋŋamba mami namugaana n'aŋŋamba nzije ŋŋambe leero ku makya nkedde zikola ki zibawa oba kisegedde era naawe nga tusagambye nkikugambye luvannyuma naye ku mbeera bwe mba nga ntambudde n'abaana bo mu mbeera bw'etyo okuva gye bavudde mu buto nga we batuuse kyekyo ekirabo kyolaba kye nina okunsasula mungu bw'aba bw'ati we yakiwandiika n'ebyasooka nabiyitamu ne bigguka nakyo kijja kuggwa okitegeera mukwano naye nze yadde nkusaba kwata ensonga ng'omuntu omukulu ate ojjukire nti kyonna kyoyagala okuteekawo oweebuula nze oweeweebuula na baana baffe ekyo kintu tekikulira mu matu ga mwana enkyankomawo nti ewaka omwana nga ndaba ŋŋenda mulaba ntya ntunulagana ntya nabo nga olimu bateeka mu bigambo byebityo kwogera bigambo bwebityo ajja tukule tukule Export TV to the world.